Okay, Blank Benz, congratulations. You're welcome, man. Njagala okubagamba nti Brannick Benz temuddanga mukugamba nti yabba bakabenje oba bakabenje yali wolokoso. Brannick Benz abadde nga bamuwaayiriza, amazima gavuddeyo. Brannick Benz afunye omukyala we, bali baali bamuwaliza buwaayiriza. Kati nabo baddala bakakasa balina abaabwe babalagayo nga babanjudde. Omukazi tebamwogera bwogerezi nti nyina omukazi, eiza okyala n'oyanjula, ate nze n'embaga ngenda gikuba. Kati kino tukiyita tutya? Kino kubadde kwanjula, okukyala kwabwe kati kuno kwanjula. Era banzadde maka gano. So n'olwekyo ndi musajja abuvunaanyizibwa. Mwe abatawasa, bakakondo bakubye eddirisa, abayimbi abamu mulekerawo okumpaayiriza. Omuntu omutuufu akola ebyekituufu, omuyimbi omutuufu alina obuvunaanyizibwa, akola kino kyenkoze. Ye omusajja oyo yali akuwaayiriza, mwali konsayiringa? Ani yali ampayiriza? Ani yali ampayiriza? Oyo David Lutala yali akuwaayiriza, mwali konsayiringa? Nze siwulirako nti yali ampayirizaako, naye mpulira abantu nga boogera ebigambo eby'enjawulo, kuba si kirungi kuwaayiriza muntu. Sikiwulirako ye nga ampayiriza, naye mpulira abantu bafaani baani baani abalala nga bampaayiriza. Naye leero ndowooza amazima gavuddeyo. Mulabe amazima, temuddangayo kumpaayiriza, ndi musajja wa buvunaanyizibwa. Ate nammwe abayimbi mubeere ab'obuvunaanyizibwa, muwase ku bakyala mwanjule. Ebyo okuwasa mbu bafaani bajja kudduka. Kyokka kitidde. Anti kati abayimbi abasinga basatu abadde bakulembera, watulina Chameleone, tulina Bobi Wine ne Bebe Cool, naye ate bafaani tebaddukanga nga bye bakyafuga. So endowooza eba nkyamu, n'olwekyo mwebeereremu. Temuddangamu kumpaayiriza, nkoze ebituufu era nkyakola ebituufu, nja kumalayo. Benzi tabba, Benzi abaana ababe. So n'olwekyo ewolokoso temuddamu muwolokoso wammwe oyo. Bugambo ki osobola okugamba Irene? Abaki? Bugambo ki osobola okugamba Irene nga tumaliriza? Nsobola okugamba Irene abeere n'akasengejja, asengejje wolokoso. Abe n'akasengejja, okitegeera, tawuliriza wolokoso. Ebigambo tebiba byakwogera, biba bya kukola. Brannick Benz, njagala musanyukirako olunaku olwaleero okubeera nga mwana munne amwanjudde, kyamulamwa nnyo oba kikulu nnyo. Abayimbi batono nnyo oba tebaliiyo, abasinga batya okubeera nga balaga bakyala baabwe oba banjula n'okukola n'embaga. Era abantu abasinga abayimbi abamu batya kugwa, agamba ha wenna awasa nja kugwa, wenna afumbirwa nja kugwa. Brannick Benz musajja muwandiisi mulungi nnyo, vocalist mulungi nnyo, mukyala we mulungi nnyo, naye kwegamba njagala baagaliza obufumbo obulungi. Bugambo ki bw'osibirira Benz nga tumaliriza ku terefayina? Nga tusiibula Benz, nkusaba obwenzi bw'obadde okola, abakyala bw'obadde osuza, Benz obusimu bw'obadde okukusa bukome leero. Benz making sure byonna oli steady. Woba olina ekizibu kyonna mu kisenge kinze musawo, omusawo tinta jangu nkwongeremu akadagala, nkwongeremu kiki kyonna, obeere ng'oli steady ng'ekyuma kikola bulungi. Saagala tuwulire Benz n'ekirala. Mu myezi 6 twagala omukyala oyo ng'ali lubuto. Wangi? Twagala mwana. Mu myezi emeka? Myezi 6 Benz twagala mwana. Oyo kiba si kyekyo tulina okutandika okunoonyerezaako. Oyinza okuba olina ekizibu. So Brannick Benz nkwagaliza obufumbo obulungi, twagala ku baana n'okwezimba. Obugambo bwe nnyinza okusibira Brannick Benz, omukyala tebamukuba, kyekisookera ddala. Omukyala bateesa buteesa, ate era gye bateeseza waba mu kisenge, tineba abanyiiza oba ki oba ki, embeera ebeemu, kisenge kye kiramula gye mwekubireyo emiggo egyammwe. Nkakasa oba ogitegedde mu ngeri bw'etyo. Okay. Jovan, gwe ddi wonaatukubako emikolo nga gino okulaba? Obudde bwonna bwonna nkyali mu kunoonya, am still searching. Abula by the time osanga Mukama nyinza okuva no nga nange wennyini wenfunye omuntu, oba okitegeera, mu ngeri emu oba endala, so bwe kityo. Okay. Yeah. Lwaki mbu bw'owasa mbu especially mugwa? Is it true? Kakati ekintu ekyo kiva ku ngeri engeri bwe webrandingamu, yekuleetera okugwa oba okuyitawo, oba okitegeera. Kakati nze nga nze sijja gamba mbu bwempasa bweba wenaawasa mbu nja kugwa, aa, abula ekiriwo nti obudde buba tebunatuuka butuusi, oba okitegeera. Kunze nti obudde buneno nkyali mu mbeera ey'okubeera nti noonya sente, at the same time noonya, ndowooza obiwulira, at the same time noonya okubeera nga omuntu gwe naawasa aneeyagala mu bulamu ng'ali nange. Ekyokubiri, ekyokusatu, waliwo embeera ze tubeeramu ffe ng'abantu ez'okubeera nti Luzinda bamusuubiramu ekintu ekinene, oba okitegeera, bwe bityo. Kati oba olina osooka okukola emikwano eminene osobole okubeera nga ofuna support eyo, kuba omukazi tebamuwasa olwo. Omusajja omuto ono omwana.